ochali kuyuganan lifestyle amanya nze sega mulishi nga koze no mwami edika bikire fisali iko kamera e gendu sena go gego mchala rema na makula e waliwo agayitingana ku social media agalaga nti omchalo ono yandibanga ali lubuto olubuto oluli miezi 3 bia social media nayo manyi nti tewali wavamuka nga tewali muliro so agamuyo galaga nti omchalo ono luvanyuma lw'okwanjula omwami we Dr. Hamza Ssebunnya waleri mu 2019 mwezi ogwo 11 nakuzo mwezi wa 14 so paka nekati abantu badde bebuuza nti iye chi ekibadde lwaki bana ababiri tebafuna mwana omanyi bufuka public figure eri abantu baba kubanja badanekano kutegerera kati abantu babeerawo ne bafollowinga ebintu by'okwanjula buli kimu ne bamanya ndi kati aha kino kiwedde kyekiddako twagala mwana nono bana babiri buli omu alina omwana buli omu alina omwana sinti bali ku pressure ya kuzaala Rema alina Amal Musuza nuli alina omwana so kati ba abantu bateekawo akazito bagamba twagala mwana naye agavuddeyo galaga nti nno bandibanga omwezi ogwo 11-12 basu sinzo funa baby kale amawulire gazze mangi nnyo nga googerwa nti Rema yandibanga ali lubuto Rema yandibanga ali lubuto kuva mabega kuno mulundi kulinga gwa kusatu ogwasooka abambagamba baalulabira ddala ogwokubiera abandi baga nti baalulaba kati wano tuli kugwa kusatu eka tulinde guno guna abagwalali binababya ddala waliwo era mabega kawo ku social media gagenda gawubungense bwanga bagamba nti omukulu ono Dr. Hamza ne Rema bandibanga bayinamu obutakkaanya bandibanga bagenda kwawukana bingi nnyo ebyogerebwa naye fene tukkiriza bintu bya ngambo nga omukulu Edirisa Musuza bamuleka bangi bagamba bali kabadi wa era jja kumaliriza zeeyo bwe kityo mwamala laba mukulu ogwali saidi zeeye na bingo ne mukakasa nti bino ebintu bya ddala omusajja bamulese kati awo kitegeeza nti ne kino katukirinde olubuto telukulanga ludda munda lukula ludda bwino ono omwana agenda ozaalibwa mwana waabwe waabanga mwali mwana waabwe ffe tugenda kubeera obaweereza mawulire ekyo kyona kyona kyonna ekinaaba kivuddeyo abangi balaba nti kalya y'omukyalo ono yakkakkanamuko okuva we yafuuka ndowooza omukyalo omufumbo abamu we bakiraba naye ate ne beerabira nti tuli mu COVID waliwo abantu abamu abatafulumya nnyo music mu COVID bangi nnyo tebafulumya music mu COVID kati katulinde tulabe nti COVID waanaku ono omukyala n'asigala atukuba music nga bwe yali atukuba kuba akayimba akasembyeyo ndowooza kabadde kano keyayimba ne The Band akayimba kati nako bali bakalwanira ne fiye kati awo wali awo ddagali awo kati bingi nnyo basobola okubanga oluvuvu muluyise ng'owaliwo akayimba akapya akafuluma obanga bagala kudda mawulire oba sekyo nga byamazima nga bituufu wabula ffe tubeerawo kutunula na kulinda kye ekigenda mu maaso kale geego agaveeyo mu nkambi yeeyo batiimu Rema abakulembera oyo omukyala oyo yaani oyo mwerabiddemuko katono oyo alimu Ebonyz kati awo ffe katulinde ekinaaba kivaayo naye nga geego nti yandibanga ali lubuto wabula abantu babala ngulwa miezi 3 kale ochali ku Uganda Lifestyle subscribing liking sharing family ekeje kale msibe bulungi mwirabo.